KYOGEREKO. Mbaniriza ku chano ya fe, mbaniriza ku programu ya fe. KYOGEREKO. Amanya ni dobo zipiti wa Jennifer wa Yesu Pradama. Nganza kwa ni akutosako programu ya fe KYOGEREKO. Guo mpya mkwanu. Nsanyo sokulaba. Laba ka video kano kambaleko. Ulaikinge, commentinge, wamalo subscribinge. Onyigi ukade. So, jibwena wanga tadeyo, uwelinga ofuna notification yeyo. Omukade tumanchi onkolera webali nyo webalile dala mukamachi babalile mwenna buli kyesi yena supportinga mwebali nyo mwebalile dala KYOGEREKO wafe gwetugenda okwogerako leero oba KYOGEREKO wafe bwa leero asimbidde ku baganda bafe abali e Uganda betuleke waka Muganda gwanda bangoli Uganda bade nkusaba ompe ku matugo funa katebo tule era okalire tusimbule fabali kubyeyo oba bali ebweru w'eggwanga we mutulaba mwinzo za tuyita mu mbeera nnungi we mutulaba mwinzo ga tukola mirimu mirungi nnyo nedda tukola gwa kadama abamu bakola emirimu emirala kati nze kanjogere ku gwange housemaid. Naye mutuwadde obuzibu. Lwaki nga nti mutuwadde obuzibu? Obuzibu mutuwadde bwo buno nti ogenda n'okubira akasimu n'onga Jennifer. Njagala genda bweru okola. Mpa ku magezi. Oba nkoze ntya. Ne nkugamba inakola bw'oti ne bw'oti. Mu mbeera yonna gye mba nkubuuliriddemu. Abamu ne mujja nga mujja. Jennifer njagenda bweru. Ne saga mulimu gwa mu kiyumba. Like, nsonga ki gy'oyinza okumpatwaga mulimu gwa kiyumba. Tewasoma olinga Jennifer. Eri abasoma bali mu biyumba. Nga balina ebitabo byabwe bali mu biyumba. Omuntu oyo oba omusinza ki? Nzize bawa magezi olwaleero. Mtu KYOGEREKO wafe. Nti mukwano. Nga toyina experience yonna mu nsi gy'oba ogenda. Nga toyina na bitabo ku mutwe gwo oba mu mikono gyo. Si mu ngalo nti obikwata bw'oti nedda nga tewasoma ko kyentegeeza. Tuula ofumiitirize nti mulimu ki gwe njagala okukola. Era mulimu obwo gwe njagala okukola gunzigyamu. Gunzigyamu. Naye engeri gy'okubira munne si muno muganda njagenda kukola. Ne saa kola mulimu gwa kiyumba. Mbutuufu ddala kyetaagisa ekintu ekyo. Ng'ate naye ali mulimu gwa kiyumba. Gw'oba olowooza agenda kuwa magezi ki? Ng'ate alaba nga mugwa mu kiti ky'ekimu. Oba oyagala nkugambe nti owamu gwa ofiisi gukusaana oba genda okola obwa security bukusaana. Tomanyi byetaagisa by'aba security. Tomanyi byetaagisa by'aba driver. Oba bakirina biki bye beetaaga. So, uwoze wange mbani na kugamba, umanyi mkwano nti, soko joko le mchiyumba, ufune experience. Ulawe bitu wabitambula mwenye nsimu uli. Uluvanyuma, ne uwo ine bitabu, ngebita giso bilina. Techi kweta gisa kusoka kuja, nufuna umulimu, katofanyi experience yona, mwonsomu mwogenda. Uweta gano uja nusoka nubale mbeida. Abamu muba mwagala okujja mirimu emirungi. Nga temuna na sente ze muteekamu. Kati nze gw'oba ogamba oba ompadde obuzibu. Ngenda kubuuza oyina sente nti nedda. Oyagala okujja mu kampani nti nedda. Oba oyagala nze mba nze nkutikka nkuleete. Nze. So nti oyina ogenda mu kampani yonna ereeta. Ba housemaid. Neekuleeta. N'oguma n'okola emyaka ebiri. Bw'ogikola. Eje miaka ebiri gikumala okusavinga ko sente zikuzanga gwe oba ezikuza ne kampani ekuleete mulimu omulungi. Kati ate gwe atalina byetaagisa nga nze wano nkugamba ebigambo bino mukwano. Bw'oba ng'oli Uganda oyagala kujja. Ng'oyagala kujja oli oyagala kujja.
toba ko otagataga wonna wonna nedda mulimu guli okugoyinokola gwakiyumba kuba goyinokola gwakiyumba tula okole mu kiyumba jangu okole mu kiyumba ekyo wokimaliriza ekyeyo ekisooka kontrakti esooka osogende eka ne wezza era nononya omulimu gw'ekiyumba ogusingako ku guli gwoba wavaako naye twagala olinnya amadaala nga tubuuse bubuusi lwaki obuyagala okubuuka nga eddaala erisooka tonalituukana ku gw'obuuka ogende kulisembayo tekyetaagisa tukwate empola mpola mpaka tutuuke ku bye twagala mmanyi abantu abaasoma nga baasoma balina basomesa naye nga bali mu biyumba mubasinza ki kyokka nga gwe tewasoma tolina ky'omanyi oyagala mulimu gutali gwa kiyumba we bakutwala mu woofiisi gye bakututtemu ogenda kwogerayo lulimi ki mu kiyumba ogenda okuba embogoozo ne watabaaka kugambako naye kati muganda wange bakututte mu woofiisi ogenda kwogerayo lulimi ki empapula ze bagenda okusayininga ogenda zisayininga otya mutumazeeko emirembe mutusobedde mututabudde obwongo olw'ebintu bye mujja mutubuuza nga tetubiina ka idea nye tuba tulina ka idea naye ensinziira ku mbeera gy'olimu we mba nkumanyi n'enfumintiriza omulimu gw'ombuuzizo ogusobola oba nedda oba togusobola mba nina kuddamu ki gw'obuuziza ali mu kiyumba nye we mba siri mu kiyumba omulimu gw'ombuuzizza gukusaana olina ebisaanizo waliwo kubanga olina ssente naye nga tolina bisaanizo woofiisi togenda agendayo otule butuuzi oba olina okusayininga empapula ogenda zisayininga otya ng'olinga Jennifer neegerezaako kuba nze mmanyi kyendi sigenda kugereza ku muntu gwe simanyi ngenda kwegerezaako lwa nsonga mmanyi kyendi so muganda ng'ali e Uganda nga tonnawa munno buzibu sooka olabe ekintu ekyo ky'oyagala okigyamu oba tokigyamu tuula olowooze ogambe gundi ng'ali mbwa akadaama ali bulungi nange njabeera bulungi kanonye woofiisi oba kanonye kampani entwali oba olinamu akasente noonya omuntu gwe weekwatako asobola okutambuliza ku papula byompola mpola abituuse w'olina okutuuka okugenda olinnye ennyonyo jja okole onoonye omulimu ogugwa bwakadaama si gw'oyagala kuba tolina bisaanizo ogugwa bwakadaama olina ogukola kuba tolina bisaanizo owulira mukwano gwange tuleme kwewanika nnyo nga tetutuukiriddeeyo gye tulina kugenda ogenda teekamu obukadde bw'obuwera ojje bakugambe ne wafuna kiralu oba ofunye omulimu gwa security guard bagee wafuna kiralu oba ofunye ogwa takisi otuuke nga tolina bisaanizo byetaagisa ezo ssente zigenda kufa okomekerere ng'ogenzewa mu bwakadaama so mbasaba busabi temutuwa buzibu ojja ne nkugamba wuliriza bye nkugambye we nkugamba genda mu mulimu gw'osobola gwakadaama gutuulemu okukolemu kuba nange gwendemu mba mmanyi biki ebyetaagisa mba nkuwadde ekintu kye ninako experience naye kati ombuuza omulimu gwe simanyi ng'ate olwedde mmanyi tolina na bisaanizo byagwo kati nze mba nakolera ki mba siina kyakukolera okugyako okulaba mesegi yo kuba mba nkuwadde amagezi gange n'ogagaana n'enjiwuliriza n'enjirekaawo si mu bubi mukyuseemu we mba mwagala okujokola mugende ku mirimu gye musobola okukola muleme kwewanika kansuubire mumpuliriza bulungi neebaza nnyo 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 basabuscribe abange neebaza nnyo abawaakinga vidiyo zange mwebale nnyo mwebalire ddala ne mukomentinga ne mulayikinga mukama akibabalire naawe omupya yonna gy'oli nkwaniriza ku kyama yaffe twegatteko waakinga vidiyo eno ogimaleko okomentinge osabuscribinge onyinge ku kade mukama akikubalire mbaagaliza olunaku olulungi yonna gy'oli tukubeerere lulungi mukama akuteremu obwangu mu byonna by'okola akukulembere.
mubuli chimu. Sika denza jenifawaye supaudikadama. Tusisinkane omulundi ogujja nate. Bye bye.